Deal TV, learn and earn. Komate kumpeoza Deal TV nga bulijjo tewera batuli ku Gospel Sunday nango omwerezawo Evangelist Mark BK the wise man. Bana ndi musanyufu olunaku olwaleero kuba nti mwenna muli balamu sawa zino ziri bbiri kati gwakanaki sawa ziri bbiri zennyini ez'ekiro programu yaffe etandise gamba abali okumpi data tagezana gwa ku simu yo tuli ku Deal TV Africa, Deal TV Learn and Earn. Leero banange saagala kubaluyisa, saagala bagamba ki, saagala kola ki, nina omuntu gwenkyaza ku Deal TV banange. Muwe ekitiibwa muzeeyi wange, sikyaza nko taata wange naye leero mukyazizza. Abaganda bagamba nti n'omutakubira engoma n'okola ki, bulijjo nze ngenda nenkyalewe naye leero nze mukyazizza. Tugenda kwogera ku mulamu ogw'omutawaana ogw'ettabwa ennyo leero, njagala owulirize ate bw'olaba nga lwo kye twogedde ndikikunyiga nkusaba tukukyaze. Ngenda kuwa enamba yaffe z'amasimu otukubireko ojje tukukyazeeko naawe. Tugenda kwogera ku money according to the church. Nga sinnagendayo eyo kansoke mbanjulire taata wange. Taata wange ono ye taata wange ddala, ate musumba wange, ate mukwano gwange, anyambye nnyo okunzimba. Can you imagine musumba naye byonna byenkola ndabidde ku ye, byonna byenkola mbikoze ku lw'ebigambo byabadde nga ampa. Ye ayinza okwerabira ebigambo byazayogera nange, naye ebigambo byonna byazayogera nange nzize mbitwala mu mutima gwange nebyo nembiwandika wansi ate nenkola. Mukama yebazibwe. Taata nsanso okulaba. Nange nsanso okubeerawo wano. Weebale kujja ku Deal TV. Mukisa nnyo tuweesa Katonda ekitiibwa okuba nti tufuna omukisa okwogera ku bigambo bya Katonda, naye ntusaba kukyusamu katono. Not money according to the church, money according to the Bible. Kubanga amakanisa mukyuka, kaakano enjiri gye mubulira oluusi mugenda mugikyusaamu yeekubira nedda mmwe kye mwagala, so tubeere ku money according to the Bible. Kubanga yo Bible tekyuka. Amiina. Abakulaba ku Deal TV bagala kumanya amanya. Amanya agange mpitibwa Bukenya Paul Michael. Ntera okugamba abantu nti mu kibuga Kampala mulimu ba Bukenya bemmanyi nze Paulo basukka abataano. Kati waliwo wa electoral commission abasinga bandaba balowooza nze yoyo si yenze basebo ne bannyabo. Naye ate nze kati oba onoonya nze Bukenya Paul Michael nkola ebintu bingi. Ekisooka ndi musumba. Okusumba nkukoledde nno emyaka egisukka ndowooza 25. Kubanga ntandika tuli mu ssomero high school nga bw'ogimanyi, naye era oba osumba abaana era bangi be nasumba be twabulira enjiri ne bakyali balokole bayimirira. Ne tuyingira mu university nabeerako papa owa Faculty of Science Fellowship, nembeerako omu era ku baweereza mu Lumumba Fellowship aba Lumumba ne Box Lumumba oye Box oye nako tukakola naye nga twali balokole mu kiseera ekyo. Era tukyali balokole. Kati okuva ku University Makerere nenyingira mu bukozi mukola emirimu. Saasooka kufunirawo mulimu naye Mukama nannyamba nenyingira era mbadde nnyo mu sector ya financial services. Awo nina noyingira mu kukola ng'oli musumba. Nkugambye emyaka 25 nakakolera emyaka 20. Njagadde omuntu ali ku Deal TV ategere ekintu kino nti wonna watandikira okukola ebyo byonna ng'oli nga musumba yayingira okukola nga musumba ye busumba. Mbadde musumba emyaka 25. Kakati kino ekintu waliwo abasumba bayitibwa Katonda n'amugja ku mirimu emirala. Weegendereze nnyo ebigambo bye njogera, n'amugja. Amusanga alinako emirimu emirala gy'akola amugjayo bujja. Naye nti si buli omu Katonda gw'ayise nti amugja ku mirimu. Era kyenzudde nti abantu abaliko okuyitibwa okw'engeri eyo babeerako obugabirizi obw'enjawulo. Tabonaabona mu bintu bya financial ate tasokoola ssente mu bantu. Ebigambo ebyo njagala obyegendereze kuba abasumba bangi basokoola. Nsobola okusokoolamu wano ssente ne kivaamu nga ne UBB ogindekedde wano. Musumba taata wange musumba tonsokoola. Musumba ngenza okulaba ensangi zino nga abasumba abasinga
bonna bali ku kino mukama yaŋŋaana okukola nze yaŋŋamba kubeera musumba ekigambo ekyo kituufu kakati nakyombuuzizza wali nti kyesigambye bantu nkola emirimu mingi mbadde mu financial services sector ndi mu IT consulting ndi mulimi ndi tulina nasale ey'emiti twola kalitunsi clono eucalyptus mbaddeko mu businesses nyingi nali nkozeeko ebya concretes ebya block cement paver era mbitegerera ddala bulungi nali mbaddeko businesses nyingi zenkoze ne mu bya sound ebyemikolo business eyo nali era nkyagikola lwakuba nagiwummuzaamuko mirimu mingi kwegamba we tubala ekyokukola nkola kati ombuuzizza ekintu ekyo kijja kitya enjiri eyo gye tuyita oba abamu kye bakazako full time nze neebala nti ndi wa full time naye ate nkola awo njagala okumanya full time pastor gendako mu DFCU gendako mu Opportunity Bank mu Barclays kati nkolera government mu Uganda Development nze okusinga nasooka kukola mu Barclays kati eyo yonna nzize nga ne ku mulimu gyembeera obeerako abantu Katonda bakuwa n'obasumba naye nga tetosudde kati tobeera full time kati owa full time afuna jjo obudde n'ayingira emmanju mu banka nze gye nina access kati n'olwekyo tulina okutegeera okuyitibwa kwaffe nti ebintu bino bitandika nga ffe tukyali bavubuka nze ndokoka nina emyaka 12 actually nga nyingira 13 1986 nga etandika mu January lwendokoka enjiri nali nagiwulira jjajja yali yatubuulira dde enjiri nga naye enjiri ya jjajja oluusi ekuleetera conviction naye eba tekukwatako oluusi language gy'abayogera naye netufuna mukulu waffe eyatubuulira enjiri finally nendokoka naye bwendokoka tuyingidde awo tuvubuka ngenze Namiryango mu college awo kati ndi mulokole era Namiryango mu college nakulirayo nnyo mu kigambo ky'obulokole mu time eyo tutandika okuwulira ekigambo ekyo ekya full time era okuyingira mu senior 5 Makerere High School nina mu mikwano gyange bangi abayingira full time era nga muli owulira gwe atagenze mu full time owulira nga akoze ensobi naye muli navadda nga nnoonya nnyo okumanya Katonda kyayogera nagenda okusoma mu Bayibuli ng'ekigambo kino kye tuyita full time n'engeri gye twali tukitambuzaamu ate si engeri gye nali nkitegeeramu nenkola omukago ne Katonda ne mugamba nja kuweereza Mukama naye nja kusigala nga ngoba ebyokusoma nsoma okusoma kwange kwonna nkumale nakati nkyasoma nja kweyongera nnoonye emirimu egy'okukola kubanga obuzibu bwe nalengera mu full time ne mu kiseera ekyo ng'abasumba famire zaabwe zaabonaabona nnyo ng'abaana b'abasumba basula enjala abaana b'abasumba bambala enziina abaana b'abasumba nga tebalabirirwa muli nennyolwa nnyo mu mutima ne ŋŋamba Katonda abantu bonna b'oyita ekyo ky'obayitidde n'olwekyo oluvannyuma ngenda okitegeera ng'ekyo Katonda really si kyatuyitidde oluusi misunderstanding conviction eno omwoyo mutukuvu bwakka abantu ne bawulira nti baagala babeere mu kubeerawo kwa Katonda all the time ne tulowooza nti okuyitibwa kwekwo naye bangi babulidde awo bwe batyo kati nze mu time eyo nga nkyali muvuka myaka 16 n'ensalawo nti ekiseera kya full time bwe kirituuka era kiribeera clear mu ngeri abantu gye bagitegeeramu but for now mbuulira enjiri nsumba abantu mu area zonna ate nkola kati mulimu areas ezimu eza influence Katonda zampadde ng'abasumba balala tojja kugiyingiramu lwaki qualification gye weetaaga okuyingira mu kifo ekyo togirina musumba kakati abasumba abalala kubanga ezo okulaba nga abasumba ebitundu nga 8 tebalina business tebakola talina source of income talina sente zaafuna mu busumba muno mulimu sente ze bafunamu nezisobola babeezaawo kiri kiti ekyo kakati kantandike ku nsonga eyo bwe nti nze bw'otandika okubala percentage y'essente zenzijje mu church okusinga zentaddemu
waliwo mu mathematics nasoma okubala nenkutuusa ne ku university mulimu kye bayita infinity. Bw'okola ekibala ekyo there is an infinity factor, it is almost zero. Nteeka mu kyaki okusinga kyenzijjamu. Nteeka mu kyaki ne mu booluganda okusinga kyenzijjamu. Sooka oleke Musumba agambye nti akola business ate Musumba full time sente z'akola aziteeka mu church okusinga zajja mu church. Kati no bw'oba nga oli Musumba ng'oli ku Deal TV, nkusaba otunulire ekintu kino okiwulirize bulungi nnyo kisengejje. Katugendeko mu mulango bw'abakama baffe tukomawo temuvaawo. Deal TV, learn and earn. Bwebikirira abamuvuma bikaya okusobola okukuuma eddoboozi lyange nga ggogoofu ne sikini yange ng'ekyanana, nnywa Hellwater Natural Mineral Water. Deal TV, learn and earn. Hallelujah. Webali kwekumira ku Deal TV, learn and earn. Genda ku mikutu gyonna osemu Deal TV Africa. Ojja kuba osobola okubanga otulaba. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Nkyali ne taata wange, nkyali na bye mubuuza ate alina ebintu byatusomesa. Nina kyenjize abasumba abamu mubeereyo ne mutandika okwerimbikalimbika. Nze Mukama yaŋŋaana okukola, nze nakubeera full time minister, siina kukola, nakubeera mu church, mudipendinga mu church. Musumba ali full time mu church, aweereza Katonda ate akola. Era ne wano tutudde tuli mu kyaki. Kawempe Mukama yeebazibwe. Ekineewunyisiza nti akwata ssente z'akola n'azissa mu church. Naye ate abasinga mmwe mujja mu church nga mutwala mu mbuto oba mutwala wa simanyidde ddala. Musumba, olowooza lwaki abasumba eyo tebaagala kukola? Baagala kubanga mu church mwe bajja ssente ezibabeezaawo. Kituufu ddala bateekeddwa kubeera kiina we kyawandiikibwa nti balina kuba ba full time ministers? Okay, natandise nga nkugamba ndi full time minister. Era omuntu yenna agamba nti siri, gwe njagala ntuule naye annyinnyonnyole kyansinzaako kyakola mu buweereza kye sikola. Naye obuweereza buno Bayibuli ena weegamba nti ssente ziddamu buli kimu. Money answers all things. Kankwe ekyokulabirako, nakugambye nina business eya sound. 2018 twakola crusade ennene e Kawempe, twapartneringa ne Musumba Sebyala. By the way, atakimanyi nti okukola crusade ennene eyo okuweza omwezi omulamba etwala obukadde nga 2. Obukadde bimeka? Naye ezo ssente ekisooka tezaaliwo mu bye tukuŋŋaanya mu kyaki. Abooluganda abawerako beekwatakwata ne bawaayo ebintu byabwe. Nange ne mukyala wange twawaayo tusobole okubuulira enjiri. Nkugambye etwala obukadde obusukka ebimeka? 200. Obuulidde enjiri ya mwezi gumu gwokka. Ekyokubiri, tubulira enjiri eyo twagenda okulaba nga abantu balokoka nnyo nga twetaaga oggaziya okuva auditorium mwe twali tusabira, nga tulina okuzimba shed. Gwe gyoyinza okuyita shed. Shed eyo gy'olabye wabweru yatwala obukadde obusukka 8. Obukadde obusukka 8. Ekyokusatu,
bantu bazze batudde ebweru sawundi ebadde ekola mu kyaki si ye sawundi egenda okukola ebweru naye n'ebyuma byange bya bizinesi ne ŋŋamba waayo ebyuma ebyo kanjirambiwaayo bijira bikola ku kyaki era kye tujje tutandike okugjayo nga kyaki efunye kapasite ekola sawundi eyaayo n'ebimaze wano omwaka gumu n'ekitundu ebyuma ebyo okubipangisa bw'ojja n'oŋŋamba nti oyagala okugira embaga tutandikira mu kakadde kamu bwe tutyo okuteesa just sound. Waliwo musumba siba wakati waliwo omusumba omu alina sawundi sawundi eyo yali ayagala kukola crusade crusade eyo ng'agikola ku kkanisa ye naye omanyi nti nno kyaki nga kyaki yasasula ebyuma ebyo ate nga bya musumba nannyini kyaki naye n'agamba abantu tulina okupangisa ebyuma mu kupangisa ebyuma baamuwa ssente yajjayo byuma bye kirungi ekintu ekyo kati nze sisobola munenya lwa nsonga nti oba oliawo ebyuma yali yabigula lwakukola business personal kati eyo decision yali yiye naye kati nze nkubulira ekyange kye nakola kubanga mu kubulira enjiri eyo yonna yonna ffe nga famire twateekamu ssente nnyingi n'ebyuma bitudde ne bikola omwaka gumu kitundu kyenkana myaka ebiri ebyali badde bindeetera ku buli mukolo kakadde kamu kitundu bwe tutyo singa obadde okolanga buli mwezi ofuluma omulundi gumu mirundi ebiri mu mwaka emirundi 10 emirundi 10 omwaka bukadde tulimu 24 bwe tutyo ate omanyi seasons ezimu kati from about August muba mukola nnyo bw'obala cost eyo yonna singa nagamba nti kyaki njipangisa ebyuma zaali badde sente mmeka naye ate ng'eyo desire saakirimu lwaki nina sources endala kati okiraba nze nkifunamu mukisa kye nakugambye wali nti kyaki tugiteekamu okusinga bye tujjamu wabaddewo instances kyaki lwengulidde ku mafuta naye tegasobola nakuweza kakadde kamu emyaka gye nsumbidde ekawempe emyaka 17 naye wali ocomplaininzeeko ku kyo si complainingangako era seetaaga complaininga kubanga kino nkirimu nakkiriza njagala kubulira enjiri nja gibuulira n'obugagga bwange n'ebyange byonna right now nze ne mukyala wange tulina property endala gye tudevelopinga naye ng'ekirowoozo ekitulimu tulina okuyitibwa ku bulamu bwaffe okukuza abakulembeze leadership development naye bw'otegeera leadership development oba weetaaga facilities tetugenda kusabiriza muntu kutuzimbirako tutandise Luweero okuzimba naye nga tugenda kusomesezaayo bantu okuzimba ekifo ekyo n'olwekyo okubulira enjiri n'obuweereza Mukama okutuyita bw'ogoberera Bayibuli obulungi ne Pawulo omutume gwe tusinga okugoberera ennyo mu batume ba Katonda goberera nnyo obulamu bwa Pawulo era akyogerako nti teyasaba muntu yenna ssente naye ate waliwo be yassaamu ki ssente taata ondeese awo ondeese ogambye nti Pawulo omutume teyasaba muntu ssente naye ate ensangi zino musumba abasumba sijagamba nti gwe oli omu ku bo nedda kuba gwe nkumanyi kozesa lulimi olwo lwa kusaba ssente buli kaseera mu makanisa buli kaseera mu kyakyo olinamira gamba neefuuka samoni olunaku lulamba asomesa muleete naye nga ssente we zigenda olabawo bagula zihama baziguzi benzi bazimba ziri ennyumba ez'akabi naye nga be bazijjamu bo bakyalina ku bigere bakuuta nfudu musumba ekintu ekyo mwekiri mu Bayibuli omanyi waliwo emmotoka gye bayita mpenkoni ogimanyi mpenkoni nange njagala ogivuga naye ate olina obusobozi obugivuga era mbulina naye nali nkutteko ku ssente zigula mpenkoni nenziteeka mu buweereza n'olwekyo ekintu ekyo kiva mu ntegero omuntu gy'ategeddemu Katonda bw'otegeera nti Katonda akuyise okubeera resource eri abantu be eri abaweereza abalala eri emirimu gya Katonda otandika okutegeera nti ssente kikozesebwa si kyakuvulubanira obuzibu bwa ssente nti abasinga balowooza nti money is physical ssente is not physical, it's a spirit
Kyoba olaba nti ne Bayibuli bw'eba etusomesa etandikira ku kigambo eky'ekimu eky'ekkumi ate eyo nayo puroguramu nnamba nno tetugenda biyingiramu ebyo. Naye kye njagala okugjayo emu ku nsonga lwaki Katonda atulagira okuwa ekimu eky'ekkumi kubanga sente mwoyo. Nti kati omwoyo Katonda bw'osoma mu Deuteronomy 8:18 agamba nti it is me who gives you the power to make wealth. Obugagga bulina amaanyi mwe buva. There is power behind wealth and that power is spiritual. Naye obuzibu obuliwo nti sente zijja okuva mu maanyi ga bikeebi. Soma Bayibuli obulungi. Luka 4 mulimu Yesu ng'akemebwa Setaani. Ekikeme ekisembayo yamugamba ki? Ayimusa Yesu n'amutwala ku lusozi olwawaggulu n'amugamba, Bayibuli etugamba n'amulaga eby'obugagga byonna eby'oku nsi, n'amugamba ebyo byonna obiraba byange, vunamako nsinze, nja bikuwa. Yesu teyamugamba nti olimbye si bibyo. He never said that. Abasinga ekyo we skip it ne tudda ku bino ebirala byamugamba. Naye ekyamazima nti awo nze nafunamu okuyiga nti ne Setaani alina obugagga bw'agaba. Setaani agabira ddala obugagga. Kituufu. Era bino by'owulira bano abagamba nti gundi yagenda mu nnyanja ya Saddaaka biki n'agaggawala gyebiri. Era mwana wattu birina obugagga bye bikola ki? Bye biwa. Ekyo kitulaga nti power behind wealth. Kati osanga omugagga si kirungi nnyo era okugenda n'ogoberera ennyo abagagga. Gundi avuze eno nange ngivuga, omanyi gye yagijja. Kati ddayo ku basumba kiri ky'omubuusiza. Awo bali awo bali ku competition. Ti abasumba bw'otategeera maanyi ge bayita ssente. Ssente kye kintu nkutandikidde awo kitandikira mu maanyi ne kidda mu principle. Ssente bazifuna through principle. One of the principles eya ssente kusiga. Kati gwe babo buli kiseera ofuna bufunyi. Mukama waffe yatugamba it's more blessed to give than to receive. Kali gwe ofuna bufunyi mumpe onookola otya. Obuweereza yabukutuma akimanyi. So the subject of money is a big subject. Wow. Tukyalina omusumba waffe nkusaba genda wonna ku mukutu guno tekemu Deal TV Learn and Earn. Tovaako katugereko mu bulago bwa Mukama waffe. Deal TV, learn and earn. Gwe wenna omwambazi kankwanjulire S&H Style Shop. Tutunda hijabs, veils, handbags, crossbags, short and long dresses. Tuyina shirts z'abaami, tuyina office wears, night wears, knickers, obuleega saako n'obubina bw'abakyala. Tuyina leggings ne jeggings. Kw'ossa n'emisipi gy'abaami saako n'abakyala. Tutunda stockings, wallets, kw'ossa ne vests ez'abaami n'abaana. Tusangibwa ku Kukanya House, shop number C04 opposite Net Toto Ewakaliga. Oba tukubire ku namba z'essimu zino 0752 07 22 35 oba 0772 07 22 35 oba tugoberere ku Facebook page yaffe S&H Style Shop oba ku Instagram yaffe S&H Style Shop okumanya ebisingawo. Chibu bulyako ku mmere. Mami saagala bimere byo. Lwaki toyagala kulya mmere ng'ate wajjajja baŋŋamba olya emmere? Anti gwe tofumisa kanzaali ka sosi ate ye jjajja afumisa kanzaali ka sosi. Kanzaali ka sosi nkajja sisimagira mu kibiina ate n'embeera mugezi. Okuva we natandika ofumbisa akanzaali ka Sofi, omwana wange alya bulungi emmere. Sofi curry powder mumwekwate. Tusangibwa Nansana Ngabo Stage. Okumanya ebisingawo tukubire ku namba y'essimu 0700 Sofi curry powder. Deal TV, learn and earn. Yes, Mukama mulungi yebazibwe. Bannange mbatumiddeko bunye mwenna abali e Dubai, abali Qatar, abali mu America. Pastor Kaweesa Isaac weebale kwekuumira ku Deal TV Learn and Earn. Ne baganda baffe mwenna abali mu Kampala wano. Tubaagala nnyo. DJ Cypher tukutumiddeko nnyo tukwagala. Yesu akwagala nnyo okusinga
waffe yes ndina omusumba wange kitange taata wange Paulo Bukenya. Musumba nga tuvuddeyo eri ndabye nnyo mu kkanisa olwaleero nga abavubuka bangi mu kkanisa naye tebakola naye ate nga awo bataata batugamba mujje mubeere mu kkanisa nituba ne service ku Sunday tubeera ne service ku Lwokubiri tulina overnight tulina revival kati obudde bwe twalimaze nga tukola tumala mu church ekiteezaala tekyala kyogamba amafuta gava waggulu ne gakka wansi ekyo gw'okyogedde sooka okyogereko naye ekiteezaala tekyala ekintu kyogerako culture by the way there is nothing wrong with the revival services there is nothing wrong with coming to church byonna birungi kuba bayibuli etulagira obutagayaaliriranga kukuŋŋaana empisa y'okukuŋŋaana naye sente nakugambe waliwo ebizifuga ekisooka mwoyo gwina principles zaago ekyokubiri nti sente zirina principles endala waliwo akatabo kano mbadde njagala era nakaleese nga okumulamwa mukwano gwange ono musumba Moses Mukisa owa Worship Harvest enaalya mumanyidde ebbanga twali ffenna ku university era twabulira enjiri ffenna yawandiika akatabo kano era bw'oba olina ku ssente mu bookshops mwekali straightforward financial growth kansomemu ekintu kimu kyokka mu katabo kano ku peegi 18 ayina katebo kaakuba okalaba katebo kano n'agamba renew your mind sente ezimu ku principles ezifuga sente olina okusooka n'oyoza obwongo sooka oyoza obwongo bwo omusumba ali ku Diru TV naawe atali musumba yoza obwongo nkozeseza ekigambo ekyo mu bwegendereze kagenderere si bwegendereza kagenderere why because ebintu ebisinga ebiwa by'abantu babiyize ku bantu be balabye nze kati omusumba wange singa yayimiriranga n'abulira enjiri eyo oba oliawo nange naalikingiddemu naye tubadde ku musingi ne tuyiga okusinziira ku bayibuli byesomesa bayibuli etusomesa kola okukola kwasookawo ekibi soma bayibuli yo lubereberye Katonda okulagira Adamu ogenda okukola Adamu yali tannayonoona naye tukifudde nti okukola is as a result of sin ye implication eri mu kintu ekyo abavubuka kye bakola bayigidde ku basumba baabwe kubanga enjiri bw'oyogera ebigambo ate byokola bagiyigirako nnyo ku byokola okusinga ebigambo byogera bwe nkugamba nti towasa bakazi babiri nze ne mbawasa kakati awo ojja kuba oyiga kinene nnyo tokola byenkola kola nga bwe ŋŋambye tokola byenkola kati yo enjiri ekolera mu rivaasi ne bw'onaagamba tokola byenkola naye kola byenjogera oli yakulira ajja kunyeenya omutwe afulume wali akola nga bwe wakoze n'olwekyo nze ndowooza abasumba tulina obuvunaanyizibwa bunene nti tusomese abaana abavubuka abasajja by the way mbadde mu corporate world naye njagala nkubuulire nti abavubuka naddala ab'obulenzi tulina ekizibu kinene tebanoonya mirimu yes papa obadde okyaŋŋamba ku mwami ono yaani Pastor Moses Mukisa basinga bamuyita Moze si Moze oli munnaffe yawummula naye awummula emirembe oyo twogera ku Pastor Moses Mukisa Moze wa Worship Harvest tukutumidde nnyo era tukwagala nnyo bunyina mukama waffe Yesu kati awandiika ekitabo kino era ekitabo kino I recommend nti omuntu yenna ali serious ku by'essente omulokole n'atali by the way kuba ssente zo tezirina ddiini ndowooza ekyokimanyi kakati yoza obwongo bw'otandikira olina okuggyamu byonna bye wayiga ebitakwatagana na ssente bwe zitambula kuba zo ssente zitambulira ku principles era kyova olaba amaddiini gonna agategedde ekyo n'abasiraamu batola zakat n'omusiraamu era bw'ogoberera nnyo baswahaba bano abategedde ssente entambula yazo okizuula nti bagaba nnyo ssente naye ate bakozi nnyo kakati bw'omala okwoza obwongo olina okudda ssente yonna we bagijja you have to work olina okukola era Pawulo ayogera bulungi bw'agamba he that doesn't work will not eat oyo ataakole n'okulya taalyenga bwe kiri
Waawo walya yaani. Papa kitegeeza omusumba yenna tulaba nga yeteekamu olugezigezi nga takola addeyo ku musingi addeyo akule. Enjiri, it's a lot of work but it is not work. It takes a lot of effort. Kubanga okubuulira enjiri ogiteekamu time, ogiteekamu ssente, naye ssente z'otaddemu waliwo ezirina okuva. Of course bw'obuulira waliwo stage gy'otuuka ng'oluusi Mukama akuwadde ekkatala nga ddene n'akugamba focus nga ku katala eryo waakola ekintu ekyo akuwa abakuyamba okuwanirira omulimu ogwo. Era ekyo nkirabye. Waliwo bangi abaayitibwa mu ngeri eyo tobasanga ku streets nga babungeeta. Tolibasangako nga babulira enjiri eyo ya kitoole ekikole ki okusigisa ensigo oluusi ezireetera abantu okunyolwa. You know, ensigo si mbi by the way. I believe in the principle of seed. Engeri gye bagisabamu. Engeri oluusi n'ekigendererwa ekiri emabega w'ensigo eyo. N'olwekyo okola, bw'omala okwoza obwongo okola. Ekyokubiri, bw'okola ssente ezo zifuge, manage your money. Kale njagala nkuwulire Mark Bike bwe watandikira okundaba bwe nkyali. Taata nedda. Kakati ki ekintuusizza wano nfuga ssente mbulira enjiri naye si buli ssente nti gye nfunye ngikomyawo n'engikola ki n'engiteeka mu njiri. Kubanga bwe nnaakola ekyo nja kutuuka ku point nga sikyalina za kuteekamu. Waliwo n'abatateeka mu njiri. Abo bo be basinga obungi. Ndowooza kitundu maybe 90 something % tebagiteeka mu ssente. Kati ng'omusumba njagala nkubuulire n'abatuuliriza bangi tebawa kimu kya 10. Ate ekimu eky'ekkumi kyo kyatulagirwa. It is not an offering. Bw'omala okuwa ekimu eky'ekkumi awo otandise offering n'otandika kati okukwata okuwaayo ebirala. Kati bangi tebawa ne mu kyaki tubalaba tubamanyi. N'abasumba bennyini. Actually bakisasula busasuza ekimu eky'ekkumi kusasula liba bbanja lya Katonda. You pay tithe. You don't give, you don't offer tithe. Naye tithe nagambye subject nnene tetugenda kiyingiramu kati. Kati tukola ssente tuzifuga olwaki okufuga ssente kitegeeza ki you manage the money. Nti si buli ssente eyingidde olina ab'okuliisa waka, olina investments ez'okukola, olina obuweereza obw'okuteeka mu ssente, olina maintenance utilities ezizo z'olina okuteekamu. No, so you manage your money. Manya nti nze enfuna yange eyingiza bweti. N'olwekyo mu kuyingiza okwo nja kutoolako bwenti nja kukola bwenti. So you need to manage money. Ekyokusatu olina okusiga ensimbi si mu kyaki si kyenjogerako. Investment. Naye abamu bagamba siga mu kyaki. Era njikiririzaamu. Era njiwa. By the way njiwa. Nkugambye nti twali tutoddeko nze ne mukyala wange ssente eziwererako ddala. Ne tuziwa mulimu era buli lwe tukijjukira kitusanyusa emitima gyaffe kubanga abantu baalokoka. Olw'enjiri yabulirwa. Naye you must invest money kubanga ssente zino ezimu ku principles za ssente nsigo. Era kyova olaba Bayibuli egamba that God gives bread to the eater and seed to the sower. Nti mu bantu mulimu abali b'essente bazirya buli. Nti gwazirya obuli Katonda ajja kuwa. Naate mulimu abamanyi okulya ne bamanya nti kino ekigera kyabadde kyakuzzaamu kisobole okuzaala ebirala. Mu bugagga bwonna Katonda bw'atuwadde nze ne mukyala wange tetubbyeko ssente yadde n'egi. Mbadde n'omukisa mirimu gye nkoze okukola obumbi n'obumbi obw'essente. Mu ngeri enkyamu. Naye ebyo byonna nnyimiridde busimbalaala mu masekkati g'ekigambo kya Katonda n'embireka ebbali n'enfokasinga but still ne mu ssente zino zenfunye omugabo ogwange gwe nkoleredde Mukama atuwadde amagezi ne tugukubisaamu. We invest. Investments ezimu nzikubulidde wano. Sound system tebampampe nagula ngulu. Njimanyi nange nali njibaddeko ko ya nali njikozesezzaako ko. Ate boggola. Era bw'oba ogyagala nja kuwa ennamba y'essimu. So investments weziri. Nakugambye ndi mulimi. Sitandise jjo okulima. Nakugambye nti tulina nursery emu ku nursery ezisinga obunene eza clono eucalyptus.
tulina ebintu bingi n'olwekyo ebyo byava mu zino ze twakola kakati bw'omala ebyo n'olyoka ogaba ebintu byonna bituula ku musingi ogw'okugaba giving. Kati giving oyo alimu ensigo gye tuyita ensigo, unique giving oba prophetic giving. Kubanga ekyamazima Katonda ekyokugaba kyo akiremerako, tatutonderangako kubeerawo nga byonna tubyebulizaamu. Ate abasumba bamu buli kaafuna kabakake, buli kaafuna lubuto guli gubalindiridde. Naye nti ne mu bino byonna bye twogedde nti ekirina okufuga omuntu yenna yenna si balokole bokka, omuntu yenna yenna kugaba. Kubanga Bayibuli egamba emmeeme egabaagaba enaakola ki? Enaagejjanga. Bayibuli egamba kya mukisa okugaba okusinga ki? Okutoola. Owulira ekigambo ekyo? Kati ne bw'otunulira bajjajjaffe Ibulayimu bw'alwana n'alokola abantu abaali bawambiddwa, bwe tulaba ekimu eky'ekkumi ekisooka kye yasasula Merukizedeki. Owulira ekigambo ekyo? Naye waliwo ekirala basinga kye batagoberera. Abasajja bajja eri Ibulayimu bakabaka bano abataano be yalokola ne bamugamba, taata bino twala byonna. Ibulayimu yabagamba, nedda, sigenda yadde okutwala akaguwa akasibe engatto mulyoke muleme okwogera nti mwangagawaza. Ibulayimu bw'atyo bw'ayogera. Era yabagamba mumpe kimu kyokka, njagala kimu kya 10. Era bw'akitoola Bayibuli etulaga bulungi n'akikwasa kabona wa Katonda ow'e Saalemi, kabaka w'e Saalemi ayitibwa Merukizedeki. Olwaleero basaba ekimu eky'ekkumi ekiweebwayo ensigo y'ekigambo, ensigo ya nnabbi. Ate eya nnabbi eyo nzibwe kagamba ekkanisa eweddewo olw'ebyo. Omanyi nti n'abantu abamu badduse mu kkanisa kubasabiriza ssente. Musumba, ekintu kino tukikolere ki okukomyawo naddala abantu abadduse mu kkanisa olwa ssente? Nze omuntu yenna adduse mu kkanisa olwa ssente, enjiri yonna ffenna twagiyitamu, si be basoose. Olina okujjukira nti lwaki walokoka kkanisa, oba walokoka musumba, oba wakkiriza Mukama waffe Yesu. Awe wali enjawukana, noonya ekkanisa eyimirira ku kigambo era ekiyita wakati. Bwe buzibu obuliwo tewali problemu ndala nti abasumba bangi bayimirira ku bituuti naye nga ekigambo tekibayingiddeemu. Kati ekigambo kitakuyingiramu, osigalamu omuntu oli omukadde. Omuntu oyo omukadde muluvu, omuntu oyo omukadde ayagala nnyo ebintu, omuntu oyo omukadde ayagala nnyo okugoberera obugagga, ne Setaani akimanyi. Era kyova olaba nti akema Kristo mu bikemo ebyo ebisatu, ekisembayo kyali kyaki? Kya bugagga. Era abasumba tebakitegeera nti bakemeddwa obugagga ne baggwa mu bukikemu. Kubanga gye kiri, naye kivaawa mu buteteekamu mpisa oba endowooza ey'okkola. Think earning. Think how do you earn your own living. Kisoboka. Wetugende mu Bulango waliwo muganda wange abeera mabega ga kamera bamuta DJ Vin Vincent. DJ Vin Vincent okutumidde. Ankubye akaama n'angamba mbuuliza musumba oyo nti waliwo abaana babeera mu kkanisa. Abaana abo bakuba ennanga, beera ekkanisa, balongoosa ekkanisa, bakola biki, tebava ku kkanisa. Basasulwa, babeerawo batya? Kakati era mbagambye wano nti wano Kawempe Worship Center tetukkirizaawo bantu babungeeta. Omuntu yenna ajja wano ajja lwakigendererwa. Abasumba bonna, tulina abasumba bali ku staff abali permanent 2. Senior pastor waffe Robert Kasozi ne Pastor Edward Taka. Naye ng'ekkanisa erimu abasumba 5. Abasatu ku abo 5 tusumba ate tukola. Tulinamu Honorable Solomon Mayanja era ab'e Kawempe South mu Mwerinda ajja kuba MP. Mumulabiranga ddala sooka oleke musumba Honorable Solomon Mayanja tugenda kukulabira ddala munyire Mukama waffe Yesu. Katugendeko mulango bwa Mukama waffe tukomawo. Deal TV, learn and earn.
Z Events bano be banno ddala abakolera decoration ku mikolo gyonna egy'enjawulo. Oyina mukolo ki gwe gutuume kyonna ky'oyagala, Z Events we bali okubeera nga bakolera decoration ali ku mulembe. Bakolera events planning, kiyite okuteekateekera emikolo gyo oba omukolo gwo. Bapangisa amamotoka ag'ebika byonna agakola ku mikolo. Mwana tubayira ne public address system. Basangibwa Nansana ku masitoo waggwa abeetaaze, oba bakubire ku namba z'essimu zaabwe zino wammanga 0700 58 11 24 oba 0787 28 84 03. Z Events, the epitome of class. Nze bamutaleste nga nkolera neno ku mwalo gwe Kasennyene Buwanga. Ndaba nnyo DUTV era enkubiriza nnyo okukeera okukola fumbayo kyanca. So naawe girabe osobole okukubiriza, osobole okukeera okukola, osobole okufuna ebirungi. Deal TV, learn and earn. Honorable Solomon Mayanja, tuvudde mu mulango wa Kamaffe, tutandikidde ku ggwe taata. Tugenda kukyaza ku Deal TV ojobuulira abantu gy'ogenda okukiikirira na biki by'ogenda obbakolera. Naye twagala obagulirewo amakanisa. Abantu babuze ennaku zino, abavubuka tebakyayagala kukola lwa nsonga abasumba babasumba nabo si bakozi. Ate jjukira amafuta gakulukuta kuvaawa. Nemwe muli bakozi, kitegeeza bemugenda okusumba bagenda kuba nabo bakozi. Era kituufu ky'oyogedde. Solomon Mayanja mukozi, kati ye kansala wa KCCA akiikirira Makerere. Era atuula mu kanso mu KCCA. Ate ye deputy national babayita national vice chairperson wa movement youth. Taata nange njagala kadi ya movement. Abakamyufu tebakugire. Okay, kakati tulina omusumba Raymond Mage, omusumba w'abavubuka. Ne musumba Mage naye alina omulimu, he earns from his job. Nange ndi ku staff y'abasumba ne Kawempe Worship Center. Ekitegeeza tuli mu kifo kituufu. Tuli mu kanisa eya Kawempe Worship Center. Abasumba bamu bonna bakola. Abasumba bangi muli eyo naye temukola. Mulina staff, mulina abasumba abali ku boodi zammwe. Naye temukola. Naye njagala mutwale ekyokulabirako eky'abasumba baffe bana ba Kawempe Worship Center bonna bakozi. N'abaana be bakozesa ku kanisa mwattu babasasula aye nabo bakola. Abamu basoma nera bakola. Kwa tulina administrator wano babiri ku administration staff betusasula. N'ate omu ku bo ate alina essomero ew'obulenzi. Obadde okimanyi nti abamu abasumba bakozesa nga ba administrator abo naye nga tebabasasula. Bali Mukama yeebazibwa akuwa omukisa. Ekyo tekikola. Kubanga Mukama yeebazibwe ng'omuntu yasuze enjala, tekikola era ne Bayibuli ekitulaga. N'olwekyo ombuuziza abavubuka bano abatakola bayigidde ku kye balabye. That's just the principle of nature. People will learn from what you do, not what you tell them. Kati example abasumba gye tubadde tusetinga, gwe musumba kyoyagala okulaba mu kanisa yo, gwe example gy'oba oteekawo. Ono musumba yawandika akatabo kano, Munna Business. He's an architect by the way. Musumba naye bya architect yatuuka n'abisse ebbali. Musumba Moses Mukisoyo gw'olaba. Naye bw'ogoberera n'abaweereza nabo bakozi. Kati ye mindset erina okuyingira mu church. Era abasumba bangi by the way abagenda begatta ku kino ekintu kye twogerako. Nti omuweereza tulina okuweereza. It takes time. Nkugambye Mark Bike. Okuweereza kutwala obudde. Okuweereza kutwala ssente. Enjiri etwala ssente. Nakugambye nti nteekamu nnyo okusinga kyenzijjamu. Ndowooza mu kusooka temwakitegedde naye bwe natandise okuwa ku idea ku kye tukutte mu nsawo ne tuteeka mu njiri otegedde. Kye tukuttemu it is 100 times, 300 times more, even more okusinga. Naye nga ate investments zikoze eki? Tugenze tuzikola. Bw'okola n'obeera bulungi ate n'enjiri n'ogiteekamu ssente. Abooluganda bangi beetaaga ngezezzaako nnyo okukwata. Oyogedde ku bavubuka. Njagadde nnyo abavubuka mu church.
oluusi ne bizinesi ezimu nazitandikawo olw'abavubuka okubayamba naye kye nazuula nti n'abavubuka nabo bamisinze ekirungo ekya integrity obwerufu n'okubeera abantu abeesigwa kubanga weesigisa omuvubuka mmotoka oba byuma oba ki. Nalabako essegukwawo wali otandiseewo kampani yali yaki Pavers nagirabako ng'ogitandise naye nga tobeerawo nga bavubuka be bagikolamu ab'omu kyaki kyagenda kitya? Kyekyo kye nkugamba nti n'abavubuka nabo beetaaga ate okukyusa mu mpisa kubanga eyo kampuni nagirunning ndowooza omwaka nga gumu kitundu nenjiggala nga nkoze losses naye okugiggala nze nasigala ndya emmere awaka nasigala nvuga emmotoka nagula emmotoka empya nazimba ennyumba naye bali be nali nnoonya ate okuyamba ate baabeera bubi nnyo lwaki baanoonya okwekkusa bo ne beerabira nti kino kye basikamu ssente kyekimu ku bibawanirira. Of course nange naalibadde ngifunamu, by the way yo company saagifunamu at all, neewola ne ssente nnyingi okugitandikawo ebbanja n'endisasula nga sifunyeemu yadde buli mwezi neesanga nga neeyongedde kuteekamu buteese ssente ezange ziva mu nsawo. Naye ate nga wagitandikawo ku lw'abavubuka ab'omu kkanisa okubayamba era nga njagala obbakwata ku mukono ne mubadde mubala abalala bangi bennyambye by the way ne bavaamu kati nga gwe otandise ng'oggulawo nti bangi ate sibadde nnyo na financial help naye mbadde magezi nga bwenjogerako leero. Nze leero ndi kyendi olwa tata wange ono buli kyonna kyazze nga ŋŋamba kyenkinfudde kyendi nange ssebo nvuga UBB sipangisa ate ngenda kuzimba mansion very soon mulinyira mukama waffe Yesu. Omukyala waali abaana we bali omukyala ali ogu songerako ali ogu taata mu bigambo byonna by'oŋŋamba n'oŋŋamba nti wena kyoyogedde wano ekyokugaba nange nfulumya gwe mukisa mukama gwampadde. Tulina abaana betuweerera ne mukyala wange tulina abaana tugenda 20 kati wenjogerera naye ogenze mu bimu ku bigambo byeyogedde ne binsoomooza nti okugaba buli gye tukomeza okugaba naffe mukama gyakomeza otuwa omukisa. Bwe nzirayo wali ku bavubuka abavubuka mu kkanisa bw'oba ofunye akalimu beera mwesigwa beera n'amazima kyekigenda okugaggawaza. Abavubuka abamu bakola mu byuma musumba bakola mu ofiisi z'omu kkanisa abasumba oba ekkanisa waliwo projects zeetandiseewo neebawa emirimu naye muli mu kuzimyumyula muli mu kujjamu bujja ssente temuzaayo. N'ebyuma bya kyaki babitunda nali nkirabyeko babitunda gwate weebuuzo ebyuma bya kyaki biragawa ebikadde n'ebitanakaddiwa. Abavubuka baneemubire n'amazima bw'oba oyagala Katonda akuviireyo naawe akufuula eky'amaanyi ekyenjawulo obeereko ng'abantu be weegomba beera n'amazima. Taata wange lwaki ekkanisa ezimu tezikulaakulana? Okulaakulana kw'ekkanisa be bantu b'osumba era nze nzijukira bwe twatandika obuweereza e Kawempe ndowooza mwaka gwali gwa 23 twatuuka mu kifo ng'abantu baavu naye nali ntegedde nti okugaggawala eba nnono kati gwe ng'omusumba olina okuzimba ennono mu bantu ezireeta okugaggawala. Bwe tuva ku ekyo abantu b'osumba gye beeyongera okuba obulungi n'ekkanisa yennyini yeeyongera okuba obulungi naye nga bwe nkugambye nti kirimu engeri bbiri nti kati nga naawe omusumba waliwo ate ssente mukama zaakuwa ng'olina ozizza mu buweereza okusitula omutindo kubanga ebintu bye tukula mu buweereza oluusi abantu baweebwa omukisa olwa facilities z'otaddewo naye nga facilities ezo oluusi bw'olinda bano b'obuulira basobole okuba obulungi osobole ozifuna oluusi zikyali mu maaso nnyo kati ebimu obiboostingamu bw'otyo kyekyokubiri. Ekyokusatu nti kwata ku bantu abamu ku mukono. Mulimu abantu abakozi b'olaba mu congregation ng'ono bw'omufunira capital ajja kukola abe bulungi era nali nkikozeeko ku bantu abamu era ne kikola abantu ne bagaggawala ne babeera bulungi ne baimprovinga. Kati kyekiri nti okugaba kwonna nti si kugaba nti kwa mu kibbo kya kkanisa
mulimu okugaba nga nsanze maaka wali nendaba nga maaka ono musajja muyiiya wano ninawo 3 gange ate capital gwe yeetaaga wa 25. Nze ndikyakulabirako nange wali ompadde ku ssente sigumu 2 najjanga ne ku woofiisi n'ozimpa naye kati sikyasobola kujja zisaba kati nze nina okujja naliokola ki ensigo ogenda ogikubisaamu kyekyo kye ŋŋamba nti bw'osika abantu ku mukono waliwo boosika ne baloka era ekyo nkirabyeko bangi bavubuka bangi n'abasajja kati bafuuse basajja bali respectable oba bakazi bali respectable nti obakwatako gwe Katonda gwawadde omukisa okubasookayo n'olaba projects zaabwe n'olaba engeri gy'osobola obbayambako kati ekkanisa bwetyo bwekula tukulira wamu nti gwe ozze obuulira ekigambo obuulira ennono ez'okugaggawala ez'okubeera obulungi obuulira ennono ez'obwerufu ennono ez'okubeera obulungi ebintu ebyo byonna bitambulira wamu. Mbadde nkusaba taata oddemu olambulule ebigambo ebyo musumba oyo akulaba ategeere kyalina okukola kubanga olwaliro taata wange abasumba boolaba bano bali ku kigambo eki muleete mu kkanisa muleete 1/10 muleete babita batya muleete ensigo buli kaseera ensigo nefuuka ensigo. Ŋŋenda kukusaba taata nga tugenze mu bulango bwa Kamaffe bwe tukomawo otandikira oddemu abasomesa bateekeddwa okukola katukomewo temuvaawo. Nerondere yange Diru TV, nerondere yange Diru TV, nerondere yange Diru TV, nerondere yange Diru TV, eno TV enumira ino, era bwe njibona nnumirwa ino, TV eno nnungi, enumira ino. Nerondere yange Diru TV, nerondere yange Diru TV, nerondere yange Diru TV. Amanya n'eddoboozi nze Kirya Moses Hevero omuyimbi okuva e Busoga nnyumirwa nnyo Diru TV. Naawe ali kumpuliriza kati era ali kundaba kati nsaba ogirabe ogibeerengako tovwako. Okutegeka okwewola okukola omu n'okusiga omanye entambuza ya ssente mu maka ate mu mirimu omanye entambuza ya bizinensi ate gwanoonya omulimu omanye okukoma obugagga ate gwanoonya entandikwa tufeffeta tunoonyereza okweyamba okuleetera ebyo ebikakasiddwa kukweyamba okutandika okuyimirizaawo ko n'okusomesa bizinensi yo. Welcome to Diru TV, Learn and Earn. We are tomorrow's millionaires. Come for inspiration. Diru TV, Learn and Earn. Mwebale kwekumira ku Diru TV Learn and Earn. Teweerera nti lunaku lwa Sunday buli ssaawa 2 ez'ekiro tubeera wano ku Gospel Sunday nange Mark BK Evangelist. Muganda wange Maya 75 atera kumpita Rasta Basta Pasta. Nakyaliza taata wange bannange nina ebintu bingi nnyo byenjiza olunaku lwaleero. Taata tukomye nga nkusaba osomese abasumba biki bye bateekeddwa okubuulira endiga zaabwe mu makanisa gaabwe so that basobole okukulaakulana kuba ekkanisa eri wansi nnyo abasumba baavu ne be basumba baavu. Ekyokusomesa waliwo ennono zegenda okujjayo twasookedde wali nti obugagga nnono nensooka ne mbabuulira nti ssente oba obugagga mwoyo ogw'omwoyo kanjogere mu ngeri eno abamu gye muyinza okutwala obubi gukwambala bwambazi kati bwe gukwambala n'olyoka ofuna amagezi agakola ebintu ebivaamu ssente n'ofuna okutegeera okukola ebintu ebivaamu ssente n'olaba by'obadde tolaba bulijjo. Kyova olaba nti nakulaze wali mu Deuteronomy 8:18 nti Mukama ayogera eri Isirayiri n'agamba nti nze Mukama Katonda wammwe abawa amaanyi okukola obugagga. Awo twavuddewo musomesa abantu nti obugagga businzira mu ekyo. Musomesa abantu nti ennono ekuuma ssente bagiyita 1/10. Katonda yatuwola ssente 1/10 tebakikusaba busabi. Kyatulagirwa era nakugambye ogwo musomo mulamba naye ekyo kitegeere nti bbanja tusasula sasule tetuwa 1/10 tusasula kisasule. Tulina okisomesa abantu kuva ku jjajja Ibulayimu
n'okutuuka mu Bebbulaniya ndowooza essuula ey'omusanvu ajuliza n'ayogera ku kimu eky'ekkumi nti nakaakano Mukama waffe Kristo Yesu akyawaayo ekimu eky'ekkumi. Ddayo mu Bebbulaniya 7 okisoma ojja kukisangayo. Kakati bwe tuva ku ekyo, somesa abantu ennono ey'okukola nkulu nnyo mu bugagga. Bayibuli ekyogerako nnyo nti omuntu omugayaavu agamba nti kanneeyongeremu neebika ekibukutu neeyongera okwebakamu obwavu ne bulyoka bukola ki? Essaawa z'okukola ye yeebisse. Lwaki obwavu tebukulumbe? Bayibuli ekyogera bulungi. Abantu tubasobese okukola, naye kati mu kyokkola ekyo mulimu ebintu bye tuzze tuzuula nti abalokole tebabadde beesimbu. Ekyo nkyogera ndi mulokole, mbakozesezzaako mu bifo bingi. Bangi tubadde tetusomesa bantu mu makulu gali mu bwesimbu, mu bwerufu, mu kukola ennyo, mu kubeera abeesigwa, abeesigika. Tusomese abantu ennono ez'okkola. Tusomese abantu obutanyooma mirimu. The Bible says that despise not the day of humble beginnings. Tonyooma lunaku olw'entandikwa ki entono. Abantu bangi mbalabye ng'atandikidde ku kantu katono n'agaggawalira ddala. Kantu katono bwe kati, naye kubanga yatuninga mu mulamwa Katonda gw'amutaddemu n'agaggawala. N'olwekyo tusomese abantu ennono y'obutanyooma mirimu. Abalokole tutera nnyo okugamba nze Mukama yandaga nga nvuga mpenkoni, bandaba batya nga nsitula amazzi. Ssebo, entandikwa entono, ekibukutu n'agamba nze mpeereza Katonda omulamu, nze sikeera ebyo, nze ndi mudduwaani, ndi mulangira, ne yeebikka. Waliwo na bano taata akeera ku makya najja mu kkanisa azze kusaba mulimu n'asiiba Mukama mpa omulimu, bw'amala okisaba ekyo n'adda ewaka atuula. Awo boogerako ki? Kati oyo mukolere ki? Gw'oyogera naye tayogera. Katonda gwe tukkiriza. By the way, ebirabo mu makanisa ky'ova olaba nti abamu bayinza okulowooza nti eby'obunnabbi sibitegeera. Ekkanisa gye tulimu tulina obuweereza obw'ekinnabbi bw'amaanyi nnyo. Word of knowledge, prophetic word, word of wisdom. We operate in all those things. Naye omuntu bw'osaba Katonda gwe tusaba awulira era ayogera. Mirundi mingi Katonda oba otandika okusaba naye ng'atandika okwogera. Kati bw'osaba nga towulira, mirundi mingi bye bivaamu abasaba Mukama ndeetera binnamuŋŋoona. Obuzibu bw'enjigiriza ya binnamuŋŋoona eyo, binnamuŋŋoona bijje. Bw'osaba Katonda omulimu, fuluma naawe okole step of faith. Genda onoonye omulimu. Bw'osaba Katonda bizinesi, noonya bizinesi ki gye nsobola okutandika, yeetaaga capital mmeka. Bwe nzifuna okola okya, njagala nkubulire Mark Bike by the way nti nze dream ne bwe mba sinnagula nnyonyi, bwe mpulira nti ekyo kye njagala ntandika okweraba nga njirimu, ne neeraba nga nsanyukiramu eyo, naye situula butuuzi ntandika kugamba naye omuntu atuuka atya ku nnyonyi eyo nga tanyodde bantu mikono. Nentandika kati bw'otandika okunoonya n'osaba Mukama njagala ennyonyi eyo ngituuseeko ntya, nkoze kati Katonda atandika okuwa amagezi. Nkizudde nti mirundi mingi we tuba tusaba, bw'obuuza Katonda ekibuuza addamu. The problem is people don't listen. Tusaba Katonda, tukanya kusaba naye tetuwuliriza. Lwaki towuliriza Katonda? Wuliriza Katonda. Katonda sente azitegeera, investments azitegeera. Waliwo ne byayinza okugamba nti ebyo tobissaamu ssente. Bayibuli eyogera ku kwani yali Isaaka nti yasiga mu kyeya ng'abantu bonna ensi yonna efuluma, yiye efuluma egenda Omaani, egenda Saudi Arabia n'awalala gye batera okugenda. Mukama n'amugamba nedda, ekyo mu buntu kye kyamagezi okukola naye togenda. N'amugamba kati mu kyeyaawo wennyini siga. Era nsuubira bano abaali basibyeko nga bagenda bagamba laba omusiru Isaaka oyo ajja kufa, tuli muziika nga tukomyewo. Naye Bayibuli egamba nti yawulira bulungi. Bwe yakola Katonda kye yamugamba yakungula 100 ku 100. Abamu balowooza nti 100 in literal terms,
bayibuli eyogera 100 ku 100 eba eyogera ekyomuyiika ekisuukundiddwa ekisukulumyewo n'olwekyo katonda ono gwe tuweereza ayogera bw'osaba nga katonda ekintu wuliriza ayogera n'olwekyo abantu bawulirize eddoboozi lya katonda bw'oba osaba katonda omulimu wulira ayinza n'okuwa direct instruction genda mu kifo gundi. Bannange mwenna bali ku Deal TV bangi muli eyo mukoola katonda musaba misana kiro mukama mpa omulimu naye katonda yayogera dda obuzibu gwe buzibu toyagala kuwuliriza eddoboozi lya katonda si bwe kiri musumba wange tata wange lwaki tukulembeza nnyo ssente ennaku zino okusinga katonda? Era kye nakikubulidde dda butategeera katonda nabutategeera ssente mwoyo era kyova olaba nti Kristo bw'ayogera ku ssente ayogera ekigambo kino nti tosobola kuweereza mamuna n'oweereza ne katonda. Ekintu ekyo kye yayogerako abasinga tebakitegeera. Mamuna mwoyo waliwo level gy'otuukamu mu kwagala essente ne zizibiikiriza katonda mu mutima gwe ate kitandika mpola kubanga mwoyo enjagala gy'oyagalamu ssente ekunukkiriza okugezaako okwenkana oba okutwala ekifo kya katonda mu importance. Kakati ssente zino obuzibu bwazo nti twavudde eri nti omuntu obeera n'ebyetaago ebitajja kuvaawo. Wazaala abaana beetaaga emmere beetaaga engoye wafuna omukyala omulaba buli kiseera ng'ebintu by'ayambadde tebijja naye ng'ate abasajja basiiba bamusiiya kati n'obeera ku pressures ezo. Kati pressures zino bw'otazimanaginga okuva mu bintu bye twogeddeko eno emabega zikuleetera oluusi okufuna passion oba okwagala ssente ne zikususaawo w'olina okukomya ssente zino ne zitandika okunukkiriza levels za katonda nga mu biseera eby'okusaba bye wali badde osabiramu oli mu kunoonya ssente ate bw'ozifuna mwatu azikwatako talama. Kakati ssente bw'ozissa mu kifo ekyo ne zisukkuluma abantu ba katonda enjagala gy'oyagalamu abantu ba katonda enjagala gy'oyagalamu katonda oba otandise okusala awantu atali watuufu. Ssente zireetedde abantu okuttiŋŋana ssente zireetedde abakazi okwagala okuva ku babbaabwe ne baagala abasajja abalala ssente zireetedde baana bawala abatalina na agency eka njogereyo kano ssente waliwo abasumba bamu bafunye ssente ne zibafuukira ssente naye nga baali baavu ne bavaawo olw'okuba omukyala kati alaba sakyali grade ye n'amugamba omanyi nfunye owakabi asinga ggwe. Ani yamutuusa ku grade ye? Mukyala gwe njogerako oli gwe batalabawo kati oyo kazifuna mu nnyini ye yamutuusa ku ekyo kyaliko. Bw'oba tomulabawo gwe wakimutuusaako kakati mukube ripeya naye alabikeko nga bali abalala. Bannange katugendeko omulago babakama baffe tukomawo temuvaawo. Deal TV, learn and earn. Bwebikirira abamuvuma bikaya okusobola okukuuma eddoboozi lyange nga ggogoofu ne sikini yange ng'ekyanana nywa helwater nachomi water.
aha webali kwekumira ku Deal TV Learn and Earn eno ye Deal TV Africa teweeraba tuli ku programu eyitibwa Gospel Sunday nange omuweerezaawo Evangelist Mark Bike ntumiddewo ku muganda wange Maya 75 Maya musajja ono musiraamu swaba mulamba oba nagenda oba aligenda koddi e Makka manyi obuzibu nyingira mu byasina kuyingiramu omusiraamu yenna ayingidde obusiraamu n'abugenda buziba tasobola kubusigalamu kituufu abbulukuka ng'alokose kubanga bwe tuyingira wano ne twogera ku kitabo kiri kirina engeri gye kitulaga nti ono gwe bayita Isa musajja si wa bulijjo tatugenze wala tuveeyo muganda wange Mayasi tukutumiddeko nnyo tukwagala nnyo nayekkiriza Isa ate no already agenda mukubanga buli kaseera aba mu church kati ali luddawa ali mu church eyo tuvuddeyo taata wange njagala twogere ku kusevinga sente mu kanisa abasumba bangi bakwata sente bafuna sente no ddala kuba sente zibazifuna kuva mu kanisa mu biweemu eby'ekkumi mu biweebwayo bazisevinga batya bakola mu biki abantu bangi mu kanisa abavubuka mubakoledde mubatereddewo resources bakola sente bazitereka batya bazikozeemu ki bayinvestinze batya oba basabusa ku mumwa sente zino nakugambe zirina ennono sente bafuga nfuge sente bw'otazifuga zitambula zina amagulu era omuntu olina okweterawo ekkomo nti bw'onooba nakulaze ebintu bitaano work manage invest kati eno wansi ekibiwaniridde is the giving culture engeri gy'ogabamu eno waggulu okuwoza obwongo kati bw'oyoza endowooza y'obwongo n'otandika okukola sente n'otandika ozifuga n'omanya sente bwe batye bazikola kubanga by the way ne bw'onookoowola Katonda nga tokoze magezi gafuna sente sigamba bino bye twogera mbu yiyiza ng'ebyekifere ebyo si bye njogerako sente zirespecting omukozi akola obulungi abantu baagala nnyo omuntu omuyonjo oba oli mu bizinesi ya mmere yiga emmere abantu balya mmere ya muntu afaanana atya anokuba omuyonjo anokuba amanyi okufumba abalina okuba ng'ayoza amasowaani abaweereza n'okuba n'empisa oyogedde awantu awo muganda wange DJ Vincent boddayo oyogereko ne Senga ebigambo bino ndiza programu agirabeko Senga laba programu eno kubanga ojja kuyiga nti emmere olina ogitufumbira nga nnyonjo naawe ng'oli muyonjo kakati eyo ndese example emu naye kati twogere kati nga ku bizinesi ey'ebyuma bino eby'emikolo let your sound be clean let it be good quality sound funa DJ ategeera emikolo tamala gakubawo ennyimba ezitajjira mu paati ono ku mukolo gw'abalokole aleka akati otaddewo walumbezaaya n'ennyumba ezo walumbezaaya gwasuddewo akati ono kutegeera ebintu ebifuga omulimu gw'okutte and perfect that excellence ekintu ekyo ekya excellence obalokole tulina nnyo omuze ogw'obutabeera excellent lwaki tulina endowooza eno nti Katonda ali nange ate ani alikola ki if God is on my side who can be against me tulina endowooza eyo kati ne tugitwala ne mu mirimu ne weerabira nti zo sente zina amagulu zinoonya oyo azissaamu ekitiibwa kati awo tuvuddewo sente zimanaginge bulungi kati bw'ozifuna eno mojja sente z'oterekako bw'otatereka sente tojja kuinvestinga nakugambye ngaba mpayo ebimu eby'ekkumi naye waliwo sente zesikkiriza abantu kukola ki kukwatako kubanga bebazikwatako nja kwavuwala ye kapito mwe muva kapito naate jjukira twakava mu lockdown tukyagiri mu kalega naye omanyi ekizibu abantu kyabaddemu mu lockdown kivudde mu butatereka kati buli lwotatereka ojja kufuuka muddu w'oyo atereka kubanga ajja kuwola sente ze buli lwakulaba wayi mukulu akantu kange kadde lwaki bayibuli ekyogerako by the way that the borrower is a servant of the lender nti buli lwe weewola ofuuka muddu w'oyo akuwoze obeera muddu owulira ekigambo ekyo naye weewala otya ebintu ebyo bw'okola sente zifuge bw'ozikola
zitemeeteme manya zino ze zigula emmere awaka ne zirabirira abawaka zino ze zino okgenda mu kusiga investment zino ze zirina okgenda mu savings. By the way, abantu bataddewo formulas abayudaaya balina ze bayita 5 jars nti omuyudaaya ekimu ekyekumi takikwatirako ddala bazitemerako eyo kati NSSF nedda ziba zizo eyo tetuyingirayo NSSF ziba zizo bazitemerako eyo okay mu ngeri eyo yes tezidda okutuusa ekiseera kyazo nga kikoze eki kati omuyudaaya akola ekintu ekirala omuyudaaya asavinga 10% ekitono ennyo omuyudaaya ajjako sente zirabirira awaka naye savings ne investment is a minimum of 10%. Kati mu sente zonna omuyudaaya zakola bw'ajjako tithe manya nti waliwo ekitono ennyo ebitundu 2 ku buli 100 ezigenda okuyingira mu kutereka ne mu kusiga okuzzaamu bwe zigenda okwekubisa kati era abasinga beetemera ne bagamba nti ngenda kubeerawo ku 50%. byonna ebyange byonna abanaabamanja kusasula byawaka kugula ngoye kugenda mu out byonna biri ku 50%. kati ekyo eba mpisa ogyemanyiza weemanyiza bw'otakyemanyiiza sente ewoomo ojja kugirya naye ebiro bijja mu maaso awo ng'ofunye envi ng'ezange nga bijje tebakyakulabawo tebakimanyi na kukimanyako nti wali okozeeko ku sente zino z'obadde otereka ze zikola ki ze zikubbulula DJ Vini awulidde kakati so tulina okubeera mu structure eyo nti okutereka sente tuyiga kiyige mpisa tugyeteekamu bweteesi ate bw'otereka waliwo z'otereka nga ojja kuzikozesaako mu lunaku oluzibu nga luno olwa lockdown lwe tubaddemu oyo abadde atereka ekimu eky'ekkumi ekya saving kati teebereza nga abadde akola emitwalo gy'ekkumi tugambe omwezi naterekayo omutwalo nga guterekedde emyaka gy'esatu lockdown egenza okujja alinawo mu saving emitwalo aga gibaddewo naye ng'ate bw'abanga abadde alina kyaluubirira okukola investment alinawo 3 kati emyaka gy'akoledde 3 w'ekkumi oyo naye ng'ate nkimanyi nti abasinga otulaba oba data atulaba omulina osingawo nnyo ku 10 kuzoofuna. That is the fact nti abantu abasinga beerabira nti ne bw'oba oterese sente ezentonotono zitereke mu kifo otajja kwangwirwa zijjayo. bw'oba oguddewo akawunti togiteekako kaadi ya ATM kubanga ejja kufosinga buli kaseera nga kaadi ogina wano gundi ajja kujja mpolaayo okwate ku ziri z'otereka ezo teziba zakwatako mu ngeri eyo ziba za lunaku luli olujja nga tolwetegekedde. So tulina okuyiga principles ezifuga essente. Yes, teweera tuli ku Gospel Sunday nange Mark BK Evangelist la Rasta Pastor Bast oba Mayasi yatiro bimpita nange simanyi kyabategeeza. Tata wange mbadde nkusaba otuweeyo ekigambo kimu nga tugenda okumaliriza ku savinga sente. Abantu bano balina kusavinga batya sente? Bazitwale mu banka, baziteeke mu nsawo, bateme mu bokisi, bazisavingewa? Nze ndowooza omuntu bw'aba nga ali serious ku kya saving ebintu kati tulina engeri 2. Gulawo akawunti bank weeziri kati oyo agamba nti ndi mu kyalo mobile money weeziri naye ekirungi nti Waneka Membership Center twatandikawo omukutu gwa Airsave kati bw'ogenda ku Airtel *185 n'ogenda awali zibanka waliwo omukutu gwa gundi tetukyaguyita Airsave neerabidde erinnya baalikyusa naye nga kuliko omukutu ogw'okutereka osobola okukola gye bayita target saving nti bw'ogamba nti njaga kuterekera myezi 3 tuzitereka naye gwe owulira nti zikusiiye nnyo oyagala ozijjayo osobola ozikola ki? Nange nno nguliko omukutu ogwo osobola okuzijjayo naye ekigendererwa nti okutereka kuno olina okweyingizamu empisa ey'okwefuga n'olwekyo ggulawo akawunti togiteekako kaadi ya ATM ne banka nebayagala ogikuwa bagambe nti bwe ndizeetaaga ndizikima mu buliwo. Kakati
kiba kirungi nti banka ezisinga zikuwa omukutu kwosobola okujja n'oweereza ssente ng'ogenda ozisuulayo ne bw'oyita ku mobile money. Ossaako buusa ne tojjaako. Nakuwadde ekyokulabirako abavubuka bangi buli lunaku nze bemmanyi naddala abakola mu kibuga omwo asobola okutereka okuva wakati w'omutwalo ku ebiri buli lunaku. Ezo ssente bannaye empitirivu. Bw'obalaabalamu omutwalo ogwa buli lunaku gw'oterese ogenda okumalako omwezi ng'oli mu mitwalo emeka? Emitwalo 3 mu 2. 3. Bwe tubala nti kale osaba Sande tuggyeko ennaku ezennya mu mwezi oli era mu mitwalo 26 3. Omwaka oli mu ssente mmeka? Oli mu bukadde 3. Kyengezaako okugamba nti munoonya kapito naye ng'ate eza buli lunaku z'osobola okutereka weeziri. N'olwekyo weeyingizeemu empisa eyeefuga, okutereka. Lekera okaabirira abantu oluusi osaba Katonda leeta kinnamuŋŋoona leeta abanampa naye nga Mukama yakuwa dda olinako osobola okutoola omutwalo ogwa buli lunaku n'ogussa ebbali. Oguteeke ku account oba oguteeke ku airsave oba oguteeke ku mobile money somewhere. Mobile money nze njagala nnyo tugikozese nga mukutu ogusindika kubanga bwe zikubeerawo okumpi zanguwa okuvaako naye z'otadde ku account wali ne weewa omutemwa n'ogamba nti mwaka guno ŋŋenda kusevinga kugula ttaka oba mwaka guno ŋŋenda kusevinga capital nina okutandika akaduuka. Target gyengoba nti mu myaka 5 nina okuba neetuukira China. Okiraba kye ŋŋamba nti myaka 5 bw'obanga obadde osevinga buli mwaka mutwalo buli lunaku mu myaka 5 oli mu ssente meka? Bukadde 10 n'obwo. Bukadde 15 tosobola kufunako tiketi erinnya kugenda China. Awo mbeera China, Japan. N'ofuna ebintu byewe. Kugamba ngezaako okulaga abantu nti obugagga butulemye bulemi lwa butamanya. Weewaawo bane tata wange Mukama akumpeera omukisa banaye nsuubira nti olina kyoyize kyamaanyi nnyo. Ntumirako muganda wange ssente za Isaac watubulako nnyo wambulako nnyo muganda wange naye nzija njagala naawe oletere ekimu eky'ekkumi n'ekiweebwayo ku program. Alina gy'abiwa aleete ensigo, oleete ensigo muganda wange Isaac ssente za teweebuzaabuza. Anyway, kansubire nti Isaac olina kyoyize mu programu eno nammwe baganda bange mwena kye muyize. Tata wange tube twogera ku ky'obutabo. Waliwo obutabo nsaba oddemu oyogere ku katabo kano aka Musumba Moses Mukisa Moze kasangibwawa asangibwawa. Ntera nnyo okutya okupromotinga abasumba olw'ensonga zetukoonyeeko ezezimu naye Moses ono mumanyidde ebbanga ggwanvu era nkakasa era akatabo kano yakawandiika nange nenkasoma naye yawandiika ebintu nga nzikiriziganya nabyo. Katabo kano osobola okukasanga mu zi bookshop Aristotle ne bwogenda ku kanisa enaalya ku Worship Harvest balina library batunda. Ku social media kwekali? Social media tebannakola electronic version. I think to the best of my knowledge sinnagiwulirako ekitabo naye nja mubuuza tulabe. Osobola okukannoonya enewe bw'ogenda ku Amazon kwekali oyinza okulaba balina version ya audio book. Naye katabo kasinziira mu byawandiikibwa ne kakusomesa ennono zonna ne bino ebintu bye twayogeddeko bino ebya you need to believe that God will make you wealthy, you need to work money. Katabo kalungi. Kagula ssente nga mmeka? Neerabiddemu ssente ze nakagula naye wakati w'ena n'omukaaga emitwalo. Bw'oba okanoonya osobola okugenda mu bookshop zonna mu ggwanga mu Uganda. By the way, ndowooza osobola okugendako ne mu supermarkets kuba ezimu kati batundamu ebitabo. Osobola okukanoonyayo kali wakati w'emitwalo 4 n'omukaaga. Akatabo ako kafaananako bwe kati. Nkusaba okanoonyeeko okafune okagule ojja kubaako byoyiga bingi nnyo. Musumba yakawandiika ayitibwa Musumba Moze. Musumba Moze, Moses Mukisa yakawandiika. Tata wange njagala otuweeyo at least mu seconds nga 3 obeeko advice gy'osobola okuwa abatulaba ku kiyitibwa ensimbi ssente kuba obudde ze twogerako. Sijja kwawukana ku lunyiriri obwedda lwembawa Deuteronomy ndowooza kyamateeka olwokubiri essula ey'omunaana olunyiriri 18 nti Mukama
yatuwa amaanyi okukola obugagga. Obugagga buva eri Katonda, nejjukira akuwadde maanyi. Kati osobola okuba n'amaanyi ga umeme notassaako byuma byo. Kati Katonda akuwadde maanyi okukola obugagga, situka ove wooli, genda otandika okuyiiya. Si kuno okuyiiya okwa Kampala kuyiiya okw'obufere. Ne kozesa omutwe gwo, yiiya, tandikawo omulimu, ate bw'ogutandika gukole bulungi, Mukama ajja kugaggawaza. Amiina. Yiiya, va mu kweba kwotulo, gundi va mu kwebiko ekibukutu. Golokoka, genda obeko kyokola. Va mu kweba kwotulo naawe gundi, teka tuswaza muvubuka munnange. Abasumba bannange mbaagala nnyo. Ddamu bagambe. Abasumba bannange mbaagala nnyo, nzize olw'okugamba tuli mu biro bipya. Katonda alina omulimu omupya gwakola. Amiina. Mpozi kambagambe kino ekigambo. Abasumba bannaffe tetuliwo okubavumirira oba ku nkyogero oba okubaswaza bwe kityo. Naye bwe walabanga olina kyoyagala okuwabula mu byogeddwa, sindika komenti yo wansi awo tujja kugisoma, oba kuba ku nnamba yange y'essimu ngenda kukukyaza ku DLTV naawe obeeko by'oyogera mu bigambo byaffe Musumba by'ayogedde. Mukama yeebazibwe. Ojja kuba ku 0782533379 0782533379. Musumba, nkusaba otuweeyo vaase emu bweti egenda tuyisa mu wiiki eno yonna neebeere nga nayo yakukola. Vaase obwedda mbawa vaase ezinyingi. Twagalayo leero emu gamba nange ngisome leero empise mu wiiki yonna. Nze ndowooza njabba muddeyo musome ebikolwa by'abatume essuula esembayo ekulaga bulungi omutume Pawulo ennaku ze ezakukomekereza okusembayo okw'obulamu bwe wano ku nsi. Naye yali mukozi, ekulaga bulungi nti yakwatanga emikono gye n'akola weema. Bwe yazikolanga n'azitunda, bwe yazitundanga n'afunayo kye yabeerangamu kwegamba ekyokulya n'okubeerawo, ate n'afuna n'ekyokuwa eri obuweereza. Nze kye mbalekera mu wiiki eno mubeere bakozi nnyo ate bagabi nnyo. Kibadde ekitabo ki Musumba? Ebikolwa by'abatume essula 28. Acts chapter 28. Read the entire chapter. The point is, I want us to understand that Apostle Paul was a worker. He worked with his hands. Even in his last days, he still worked with his hands to earn a living and to also find something to give towards the work of the Lord. Hallelujah. Kansube nti yonna kyoyize. Beera gy'oli yonna essaawa zino obikkula Bayibuli yo, soma ebikolwa by'abatume. Essuula esembayo. Mukama yeebazibwe. Ogenda kubaako by'oyiga bingi nnyo. Taata, akatalekeka olina gw'oyagala okutumira? Nina kutumira mukyala wange omulungi ennyo, Susan Naafula Bukenya. Nkwagala nnyo mu linnya lya Yesu. Oyo maama wange, Mama Susan. Nange nkwagala nnyo Mama Susan. Ntumirako bammemba ba Kawempe Worship Center. Yes, mukole bwe muti abe Kawempe Worship Center. Tuli wamwe leero. Tubaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwenna abakola mu offices, abakola mu church, ababeera ku live Facebook nga musaba. Tubaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tutumirako aba Seguku Worship Center, Musumba Smart, Musumba Lukwago, senior pastor waffe Stuart Kunya. Nkwagala nnyo n'omukyala. Tubaagala nnyo, tubaagala ddala. Maya 75 tukwagala nnyo. Musajja oyo Maya 75 yalina vision eno, by the way. Saamukwanjulidde. Tabeera mu kamera azitya. Naye yeta vision eno nti tusobola okubaako kye tukola. Aye no muvubuka muto naye. Neetaaga omusisinkana. Amazima ogenda musisinkana. Bannange mwekumire ku DLTV, mugyekumire ku. Tubaagala nnyo. Sign out. DLTV, learn and earn.